Thank you so much, Comrade Flavia. As you know, comrades, we have our secretariat here, and this is the head office of the People Power Movement. Although we now have many other offices in the different regions in the country, and we shall be unveiling others very soon. But here we are, and we want to unveil. Majority of the members of our secretariat are already unveiled, but there are those who are not yet unveiled. And I want to begin with my deputy, the Deputy Executive Secretary of the People Power Movement, our good comrade Aisha Kabanda. People power, our power, people power. If you can stand here. Comrade Aisha is going to be the Deputy Executive Secretary of the movement, in charge of finance and fundraising. So anything to do with that, she's taking lead on that. She leads a team of very capable people who are going to be leading us on that front. The other comrade is not here, the head of policy and manifesto, Comrade Mary Selumaga, but you can give her a hand clap. Our other comrade who leads the legal team is also not here, Comrade Katana Benjamin. He has lost a relative, but we can also give him a hand clap. He's our head of legal. The deputy head of legal is our very good comrade Shamim Malinde, and she's here. Please give her a hand clap. Comrade Wameli is our head of international and diaspora affairs. Again, he was from court and is stuck in traffic. But let's recognize him with a hand clap. Wameli Anthony, who you all know, is head of international and diaspora affairs. There's a very interesting comrade here also who I want to unveil. I don't know where he is. The head of patriotism and training, the People Power Movement. Comrade Waisa Mufindilo. We have been training our people in patriotism and loving their country and Kwebeleramu. And this one is going to be taking the lead on that. People power, Our power, our power, people power. As you comrades know, we have different special interest groups in the movement. Majority of them, you already know them. The head of women, Flavia, PWDs, Impala, Isabile institutions, Comrade Roy, youth, Honorable Zake, arts and entertainment, Nubian Lee, informal sector, Comrade Chairman Nyazi. But we have one more, and that is now going to be mobilizing the professionals in this country, and that is Comrade Joel Mirembe. So these are the comrades we are unveiling today to make sure that when they are interacting with you out there, you understand what capacity in which they are interacting with you. And I will now request the principal and the deputy principal come and have a picture moment with them, and then we'll proceed. Oh, I had forgotten someone who is very big and large and very powerful, but in a small body. Comrade Sasi Marvin is our diaspora. So Comrade Sasi Marvin is our diaspora liaison officer. He's going to be in touch with our friends in the diaspora, communicating with them, as you will see. I thank you so much, and God bless. This is the first thing they're unveiling that's not saying. They talk about Mubala, but people power, our power, our power, people power. Yes, so we welcome you, comrades, officially to the team, so that we are trying to spread our wings so that as people keep coming into the secretariat, they are not only looking for 2, 3 people, the principal, everyone comes, I want to talk to the principal, I want to talk to the ES, but they should know that we have so many other offices that are functional and that are working. So our comrades, we welcome you to the team, and we know that you have already been doing an incredible job. Just keep it up and go higher. So we thank you.
our ES, Executive Secretary David Lewis, for unveiling that theme. We are now going to our second objective of this press conference today, which is about the call of expression for everyone, those who are hoping to contest under the People Power flag. And we still emphasize People Power is not a political party, it is a movement. But we know that we have candidates who may want to contest bearing the People Power flag. So this is the time for you to open your ears and listen very attentively to what is going to happen or what they are going to read for us. And I'll call upon no other than the chairperson of our Election Management Committee, Honorable Mercy Walkamba, to come and read for us the details of that. Thank you very much. Mercy, you're welcome. And the team, you're requested to come and as part of People Power National Election Management Committee responsibilities, the committee has kick-started the People Power election processes and preparation with the objective of winning the presidential elections by more than 75%, and even the parliamentary. As you are all aware, already we have our presidential candidate by the names His Excellency Robert Kyagulanyi. About that, the public is aware. Therefore, we call upon all interested People Power candidates intending to contest on any political office dealing on People Power and pursuing interest of all oppressed, concerned, and common Ugandans come 2021 for parliamentary, local government, and special interest elections to inform us by filling and submitting their expression of interest forms at our headquarters here, or using the online link, which we are going to give it to later. The process starts on 2nd July 2020 and ends on 17 2020 midnight. Regional field outreaches. We want to inform all People Power coordinators and supporters in all regions that People Power National Elections Management Committee and Mobilization and Coordination Committee are leaving the headquarters to your region to meet you and find ways of mobilizing, managing the elections. So we call upon all People Power coordinators and intending candidates to come and interact with us. Please take note. Expression of interest should not be binding as confirmation of People Power flag bearers. Candidates have to apply, be screened, vetted, confirmed, and unveiled to the public for recognition and support. Expression of interest should not be binding as confirmation of People Power flag bearers. All candidates have to apply, be screened, vetted, confirmed, and unveiled to the public for recognition. And support by all the oppressed, concerned, and common Ugandans. The committee reserves all the rights to declare People Power flag bearers. Tokanchide mu Luganda abatawulidde
olunaku olwaleero tuvuddeyo okubuulira eggwanga lyonna tinga people power twagala okutwala obuwanguzi mu Uganda yonna kikya pulezidenti waffe yekka his excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert naye n'ababaka bonna batugenda okuyingiza mu palamenti nga twagala kukubira waggulu 70%, 75% ebifo byonna ebya local government n'okutuukira ddala wansi. Kaka tuyita abantu bonna abaagala okwesimbawo mujje firinga foomu. Kino kye kitabo kyaffe ekikulu oba yiki kye tunaaba tubawadde enaabaga etambula ku mikutu. Tutandiise olunaku nga tugenda kutandika nga 2 July tukomenga 17 July 2020. Bacoordinators baffe bonna abali mu region tubatuukako ssaawa yonna ne bamobilize abadde bakola omulimu gwaffe beeteeketeeke okubanga tusunsula abo bonna be tunaaba tulabye nga tubitumba wakaabi yaffe. Be tunaaba tusunsudde tugenda balaga eri eggwanga nga tumaze okubayisa mu kakungunta kwaffe tubalaga eggwanga lyonna libamanye. Tugenda nabbawa kamaaka oba akamanyiso ensi yonna emanye kyono ekandidate waffe owa people power. Just an addendum for everyone to be clear. Of course, this is the commission and she's our chairperson, Madam Mercy Walukamba from Bugwe. And if you have any issues, she's the chairperson. She's the one in charge of this process and this committee. And then Mr. Jeremiah K. Amwanje, we shall give you the telephone numbers. He is the committee secretary. But of course, we have focal people or focal members who are going to, you are going to contact from the different regions. Number 1, Eastern Region, Ms. Mercy Walukamba will be in charge together with Mr. Haji Musa Misang. And for the Northern region, we are going to have Mr. Oyek Gerard and Mr. Jeremiah K. Amwanje, the Commission Secretary himself. In Western region, we're going to have Mr. Akampulia Justice, Mr. Peter Maiso. We should have been with him here, but I think he has a sick person. And Miss Asimwe Grace Amor. Central region, we're going to have Mr. Sebuku Johnny Mary, and also myself, Samuel Walter Mukakulubega. We have provided special reference people and committee members for the special interest groups, led by Mr. Alex Lawrence Wanyaga, a very young man, very energetic and innovative. Ms. Natavi Maria and Pastor Isa Abidia. These are going to help the PWDs, the elderly, the youth, all those special groups. And even they will help on those who will stand for trade unions and the like. Should you want to be part of the revolution, the People Power Revolution, please do contact us. We are going to pin up their telephone numbers here, but of course, here at the headquarters, we shall be operating. When you come,
the people who are supposed to guide you will guide you where this committee really sits. Mu Luganda, njagadde okwongerako ku bigambo bya mukama waffe Mukyala Mercy Walukamba okubategeeza nti bano be bantu abalondeddwamu okuyamba naddala nga bakwataganya omulimu guno ogwogeddwako wano ogwa expression of interest oguva mu regions zaffe oba mu mabendobendo ge tulina mu ggwanga muno nga bwe gali 4. Okusookera ddala abasinga obungi muyinza obutamanya naye tukiddamu for emphasis, Mukyala Mercy Walukamba ye chairperson waffe nga tiimu eyo. Kiwulidde bugalo bulungi Ssentebe ate of course nange wadde mumyuka naye tulina secretary kabiwandiika ye mwami Jeremiah Keya Mwanje. Abalala tujja kwongera okubabuulira mu titles zaabwe munda w'akakiiko kano naye olw'obudde tusazeewo nti ebuvanjuba tulinayo Haji Musa Misango, ono ali wano musajja mukugu ate mwegendeza mukwata mpola, ate tulina ne Mukyala Mercy Walukamba yennyini yeekwatiddemu ekigambo ky'ebuvanjuba. Amambuka tulinayo mwami Oyek Gerard, ate tubeera ne mwami Keya Jeremiah Mwanje muwandiisi waffe. Mu bugwanjuba tulinayo mwami Akampulira Justice muvubuka muto okwatangabo, ate tubeera ne mwami Peter Maiso tubadde bakubeera naye wano naye akyalina omulwadde. Tubeera ne Mukyala Grace Asiimwe Amoto. Ate wano mu Masekati oba gye wandiise South tulinawo mwami Sebuku John Mary mumumanyi bulungi veteran, ate tubeera nange nja kugezaako okumuyambako mpola mpola. Bampita Samuel Olutakukaako. Tulina special interest tusiwadde ekyenkizo kubanga abantu bano beetaaga okuyambibwa oluusi mu ngeri ez'enjawulo. Gamba nga bannaffe abalina obulemu ku mubiri, abavubuka amaanyi mangi naye kiba kyetaagisa okubeera nga bakwatiddwa bulungi, ate n'abakadde ne bannaffe abayinza okujjira mu bintu nga trade unions. Abo nno tubawadde mwami Alex Rovans Lwanyaga n'ab'obulemu. Tulina mwami Alex Rovans Lwanyaga ajja kubakubirako awo aka People Power. Ne tubeera ne mwami Mukyala Natabi Mariam ava Jinja, ate tubeera ne Pastor Isa Abirye, era bonna amasimu tugenda gabawa gajja kubeera pinned up wano headquarters. Thank you very much. People power! Power, power. People power! Power, power. Thank you so much. I've been joined by my colleague Mina for the sign language. Thank you, Mina, for coming in. She had some challenges, but she's already here. So we want to appreciate the Electoral Management Committee and all the guidelines you have read out for us. We thank you so much for clarifying on a number of issues, and we know that you're going to be overwhelmed because People Power has overwhelming support, and there are so many Ugandans who want to contest under People Power. So get ready because you're going to be overwhelmed. Tubebaza aba Electoral Commission akakiiko kafe akatwala ebyokulonda People Power. Mukyala Mercy Walukamba ne ttiimu yo yonna gy'obadde nayo. Mwebale nnyo okutulambulira obulungi engeri emirimu nga gye ginaatambulamu. Mwenna abaagala okwesimbawo ku kifo kyonna tetulina kyetugamba nti just okuggyako eky'omukulembeze w'eggwanga ekya president candidate already tumulina era ffena tumumanyi era bannayuganda mwamusalawo dda teyeebudde oyo tagenda kukyuka ali omu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine ate akatukuba ekivvuliso tumumanyi gye mu ango zonna eri n'eno
tumanyi byasobola okukola abalala mwenna mujja kuyitira mu kakiiko kaffe tulabe nga babasunsula bulungi ate musobole okubeera abakulembeze Uganda beyeetaaga saabakulembeze abeeyagaliza wabula ensi yaffe beyeetaaga. So we are going to our third objective, but before I move to the third objective, I've been told I need to interpret the first two objectives that I mentioned. Twagambye olunaku lwa leero tuli wano ku nsonga enkulu 3 ezituleese. Ensonga eyasoose y'ey'okubalaga bannaffe abamu be tukola nabo wano abakolera ku kitebe kyaffe ekisangibwa e Kamwokya abo abatakimanyi tiimu abeegasse ku tiimu eno era ng'omukulu David Louis Bongoya atwala ekitebe kya People Power ekya secretariat yaffe wano yeyabasomera yeyabalaze Deputy Principal Lina Zedriga, Dr. Lina Zedriga ne Principal waffe Honorable Kyagulanyi mwabalabye nga babaaniriza mu kibiina kisinde kyaffe kino. Ensonga enkulu ey'okubiri ye bannaffe gye bava okuwunzika essaawa zino ey'okusomera bannayuganda n'okubayita buli munnayuganda agala okwesimbawo okuviira ddala waggulu paka wansi mu byalo byaffe ng'akozi ayitira ku mugendo gwa People Power. Ekyokukola bakitegeezezza era bajja kwongera okukirambulula bulungi. Mumanye nti buli ayogera nti People Power tagenda kubeera candidate. Bangi tubeetaaga muli ba candidate naye tugenda basunsulamu ekyo kitegeerekeke. Abamu ku mmwe muli eyo just oteekako butezi ka flag kagundi kasimbo kaffe n'oteekako enkofiira n'ogamba nze candidate. Akakiiko kalina okusooka okubakakasa era akakiiko katugambye kajja kulangirira buli omu abategeere nti mwabeesimbyewo ku bifo ebyo. So ensonga enkulu ey'okusatu gye tusembyayo y'ey'okwaniriza bannaffe bangi nnyo abatwegasseeko mu kisinde kya People Power naye mulimu ab'enjawulo be mwamanyiriza amaaso ewalala naye nga kati bazze mu People Power era tugenda baaniriza olunaku lwa leero. The next agenda, the next objective we are looking at is welcoming our colleagues, new comrades to the People Power movement. Don't feel offended because we have not welcomed you. Don't say yinganze tebanyaniriza. We know People Power is amorphous. It's like an amoeba. It is too big and it changes shapes and sizes all the time. But the most important thing is that you feel connected to the movement and you feel loved and you give love to the movement. Today we have a number of people, just a few that we are going to show you that we are welcoming to the team officially. I'm going to invite Chairman Nyanzi to read these people to tell us who they are. And afterwards we shall request one or two of them to give us a word. Thank you very much. People Power. Our power. Our power. People Power. Mr. President, Deputy President, the Executive Secretary and People Power team, today I will not be very informal. As you already mentioned, Mr. President, in your communication, that is, when one is joining People Power, we have put no restrictions. Everybody is free to join. No subscription fee, no giving out cards. Every Ugandan is free to join People Power. So today, let me take this opportunity to welcome some strong comrades into our movement. I think, let me begin with Toli Mwavu, Omutweko Kwe Mwavu. We have Owekitingwa Tekutuula Innocent. People Power. Our power. People Power. We have with us here Omukyala Kizza Nabagesera
Shakira. Nyawo karibuni. Azene timu ye. Our power. People power. Leo abantu bano mbawungu demo kubeera mubala nyabo. People power. Our power. People power. Abate muna amaanyi bannaye. Tulina omukyala Nambi Shamim. People power. Our power. People power. Tulina omwami Senkungu Brian Trust. People power. Our power. People power. Tulina omukyala Namulindwa Ime. Our power. People power. Kati tulina Nakakanda Fatuma. People power. Our power. People power. Bana abantu bali mubadde muna amaanyi. Nyabo demo tukubira omubala. People power. Our power. People power. Kakati waliwo omukyala gwe njakubanjulira naye yakatugattako omwezi nga gumu emabega omukyala gwe mumanyi nga Maama Sam. Erinnya lye simanyi agenda tulina ttiimu endala eyatwegaseeko omuli omuvuka tubadde tulaba ennyo ku byuma ne drive za NRM bayita Mugwanya Balamu. People power. Our power. People power. Ono atambudde ne Kayima Rogers. People power. Our power. People power. Era mbadde nsaba abakulu bano abamu okubakiikirira babeeko obugambo batusuula Your Excellence asooke mpite Maama Sam atubuulire nyabo jangu wano. Sijja ogugudde kiki guyinza kugwira wano okugwira wano kati erinnya balitereezeza Let me take this opportunity to thank you, Mr. Nyas. Welcome me here. Let me thank our president, Honorable Chagran. But before I go any further, Oluganda I will look for Mr. kalulu I've been in power before. I'm going to stand as a woman councillor in Nansana West LD. olira okulayira okulya. Thank you. Masa mu Uganda. Erinnya lyange bampita Nakitto Lydia, manyibwa nga Maama Sam. Neeyanza nnyo mukulu Nyanzi ne bakomulezi mwenna okunyaniriza mu People Power. Neeyanza nnyo omukulembeze waffe Honorable Kyagulanyi, naye mbadde sinagenda wala ne mukolekitingamu nti nze omu ku banoonya akalulu ka mukulu Kyagulanyi ng'ajja mu Parliament. So siyingidde buyingizi naye mbadde Kintu ekibaddemu. Era ngenda ntwala omukisa guno okutegeeza eggwanga, ngenda kwesimbawo ku gw'abakyala Women Councillor Nansana West 2A and 2B. abantu mwenna abali abalinga Maama Sam nga musirise nga tulowooza nti mukyali mulooko ya NRM muveeyo mweyali kubanga babagoberera bangi tugende mu maaso twale maaso ekintu era nya butwaniriza akakiiko k'Electoral Commission wekali katuukirire mangu katufune ekigambo okuva mukulu tegusuula. People power. Our power. People power. Nze Innocent Kusuula ndi musanyufu okwegatta ku kisinde kino ekya People Power. Seo President wa twala omukisa guno okwebaza okutwaniriza ffenna awatali kakwakulizo n'akamu. Ndi bonna opposition badde mu opposition nkyali mu opposition nesuulirangako nga bwe mpulira
wange yaŋŋambye ebintu bibiri kintu ekituufu ekijja mu maaso go omanya baddewo opposition naye nga seefiirayo ŋŋenda nenonda naye nga siwulira Honorable Kyagulanyi bwe yajja nina kye nawulira nti alabika ye mutuufu era nenyongera okuwulira ti mutuufu badde seebalira nnyo mu opposition n'agange gonna kubanga badde sirabanga mutuufu mama wange yaŋŋambye ebintu bibiri bw'obanga osalawo okwegatta ku kintu kyonna olumbanga bw'omu ne bw'osalangawo obutalumba bw'omu bino by'ogobereranga ejje lyonna ery'empologoma 1,000 naye ng'ekulembedde kamanda ndiga togobereranga ne bw'olabanga endiga neziba 1,000 naye nga kamanda mpologoma osimbulirangawo n'ogoberera kubanga empologoma ku ttale okwo si yeesinga amaanyi bakulimba si yeesinga okudduka si yeesinga obusagwa si yeesinga obuwanvu terina mpologoma kyesinga ku ttale neyeefuga ettale lwaki lwa mutima gwayo twali badde twawangula dda naye omutima nagulaba mukonalebo kyabwe basebo ne banyewo okuva olunaku olwaleero obuwanguzi tubulina tusimbudde era tusimbulidde ddala tugenda kuwangula olutalo luno mwebali nnyo basebo Ebusula oye bannange omuntu mwasigaddeyo bamwita Sebuya Zaidi Olwa nawe okuba omulwana mu maaso ga pulezidenti tusaba ku luzungu Ebusula tagenda kwogera luzungu mujja people power our power amanya Sebuya Zaidi ekyamazima kiri nti empulira obulamu nga bwansusu nnyo kubanga nnyimiridde wano mu maaso ga pulezidenti Mr. Kyagulanyi tuli beetegefu nnyo n'okukira bwe balowooza okulabika tugenda kuswalira obuwanguzi akakigera kuwayo abantu babiri abasembayo batuweyo akagambo kaabwe naye Mr. President nozekiraba we are recruiting material okusinzira bannaffe tebali kuutinga nobageregeranye nebetulikuutinga abantu bano balimu omuzinzi ye bumutale nabagezi People power, our power, our power, people power. Bana ensanyusa okubeera wano amannya n'eddoboozi Kiza Shakira n'abageesera amanya n'eddoboozi Kiza Shakira n'abageesera munkoze uli amaaso tegalaba teekako zaako bambi ndi musanyufu nnyo okubeera wano era neebaza Honorable Kyagulanyi Ssentamu principal waffe ne neebaza Honorable Nyanzi ye yankumya nanzizaamu amaanyi twali ffena mu NRM bwe nafunamu mu kukyusa ekirowoozo ne mwebuuzaako naŋŋamba Shakira okuneebuuzaako kikyamu situka ojje twogere ne mubuuza Honorable Kyagulanyi Ssentamu talinga opposition yaffe ng'emisana ba opposition ekiro ba NRM naŋŋamba Shakira Honorable Kyagulanyi Ssentamu y'essuubi lyaffe nange kwe mundaba njogeza maanyi ku Facebook mundaba njogera ebintu ebisinga okuluma kati abantu mu ggwanga Uganda seeyogerera njogerera bannayuganda lwaki nvuddeyo kati era lwaki navudde mu NRM ti President Museveni bwe yaviirayo okulwana mu gy'ekinaana baali bya myaka gyaffe era basenga batugamba ekigambo kino wammanga nti emiti emito gyegikola ki naffe kwe kuvaayo twegatte ku kisinde kya People Power tugumize ekibira ng'omukulembeze waffe ye Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert ensiibagamba abantu mugenda munyomwerwa emyaka mu munyooma olwaki naye ne mu Bible waaliyo David nani Puwan eyali anyoomebwa Honorable tugenda kwogera bigambo bingi naye tukkiririzeemu tukukkiririzaamu tugenda kuwangula ne President Museveni agenda kwewuunya kasajja katono bakanyoomera mitala wa mugga andi nakoze vidiyo yasembyeo
awandi tova mu kalulu lwa muntu yenna Uganda tukimanyi your good person. No one has been loved and favored like you are. I'm telling you because I'm a politician and I'm on ground. Nze sakogera banga deli. Naye baganda bange bano boolaba they are all NRM flag bearers. When nabagambe nabangamba Shakira katukwegatteko. Tebanneegaseeko lwakuba ne bawadde ssente. Banneegaseeko lwakuba baze bafolowinga byenjogera nga nabo babiraba. No Rachel, they are here. Amanya Honorable Yagasomie. Nayeka, they are all NRM flag bearers. Abali owamu Burumi. Ono yesimba wo mubiri 16 ekasubi. Ye Brian Senkungu. Waliwo omukyala wali yesimba we Machindye. N'omukyala omulala oli. So, we are proud to be here. Era tugenda kukola omulimu okulaba nga people power wetannatuuka etuuka. Honorable, we are saying no to scientific elections. Government yaganye okuwa abantu amasanyalaze emyaka 35 gyemaze mu buyinza tebagenda gatuwa kati nga akalulu katuuse yemu ku reasons zange lwaki ngamba tebatunyigiriza bakkirize batuweeyo emyezi 6 maaso akalulu kongezebweyo naye nga tulonze kyebayita fair elections. Mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza nnyo kyama mwebale nnyo okuko omutima omugumu n'okunnyongeramu amaanyi n'okunleeta paka wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saba Allah agwanga azetulabe ku Uganda empya nga Honorable Kyagulanyi President. Power. Kati banange abantu abasinga okunyomwa be bavubuka abanekolera jange abo be banyoma ebamufe betusinza okugendamu abala mujangu naye mwena bane muzo wano mulayidde mukimanye nti no joining people power is a one way. What are you doing? Our power. Basebo ne banyabo amanya bamita mkwanya bala. Already government ya President Museveni obokolera ekibiina kyaffe kya NRM. Zena linkulembera drive z'omukyala Asia Nabisere kinaabi mu Kampala n'omwami Lagadi bayita Dani Kazibwe. Era nga nze nvunaanyizibwa ku kimotoka ekyo ekyazunganga mu Kampala ekiro n'emisana kuba ndi MC nga njogera ndiisa ekigambo ekyokuba nti bannaffe bongera akalulu ku sayidi eri wa sayidi eri. Naye olwaleero fenga abavubuka tuvuddeyo ne tulaba nti obukulembeze kitegeeza mutwe. Omutwe gwe tubadde nagwo gubadde gulina amaaso nga tegakyalaba. Omutwe gwe tubadde nagwo gubadde gulina amatu agatakyawulira. Nga n'omumwa ebibi ebikolebwa tegukyayogera. Kitegeeza obukulembeze bubadde bufudde, bubadde bwafa dda. Naye nga ffe tubaddeyo nga tetulaba tugezaako okusindiikiriza ekintu ekifu kuba amaaso tegalaba, ennyindo tezikyassa, amatu tegakyawulira. Bannayuganda ne tuba nga tuli mu kato. Basebo ne bannyabo omuti okubala gukubwa enkonyogo ye Honorable Kyagulanyi mu Uganda yabaze ffe tetuli enkonyogo zifuddemu enaale mu kujja kuba Kyagulanyi. Tuzze olwa Kyagulanyi okukwata ttooki okumulisa olumbugu we luli okuba nti bwe tubadde tulima tubadde mu lusuku nga tuwala kata wabula nga tulina olumbugu olutulya. Basebo ne bannyabo olumbugu lwa gavumenti ya NRM bwe tuli mu ssaawa zino okuba nti tugenda kuba nti tutandika oddukabala ate lugwe mu Uganda. Kino kye tuliko si kya Kyagulanyi nga Kyagulanyi. Kino kye tuliko kyaffe bannayuganda ffenna twesitukiramu kutambula. Omusaayi omuto naddala ffe abavubuka. Kino kye kiseera Kyagulanyi kino si kikye tituzze kwegatta ku Kyagulanyi. Tetuzze kwegatta ku Kyagulanyi. Tuzze kununula ggwanga, tuzze kulaba nti eggwanga lyaffe tulibeeramu emyaka egijja nga tweyagaliza. Ekyatusinzeeko nti yatukwatidde ttooki n'amulisa tulina okuyiga. Basebo ne bannyabo obugalo bongeribwe Kyagulanyi. Our power, people power. Ebigambo omujja byogera ebirala temufaayo obudde bukyaliyo. Sebo Mr. President, sikiriza
abantu bano okkirize nyo balisiibinge era nsaba nga olina mobilization secretary waffe omukulu Kidandala babeere officially era omukulu Kidandala ndoza n'abawo obuvunanyizibwa nga mobilizer olabe nga tutalabye eggwanga lino. Mwebale nnyo mwebale ddala omusajja tugenda muzoganya tugenda mujjamu abantu bonna teffe tusikayo material ye atwala bipapula. People power! Power! People power! People power. Our power. Our power. People power. Banange tubakulisaayo eyo tetubadde nga mutanga n'emitwe tutalina maaso wa baba soko nvi soko wenyege wa mubadde era banaffe mwena abava mu NRM tubaaniriza mu People Power. We welcome you all from NRM. People Power, congratulations. Thank you so much for seeing the light. Twebaza mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala nga bannaffe abo bwe batereera oba nga bafuna ebifo byabwe. When you go back to your seats, we sincerely do welcome you to the People Power movement. I particularly welcome in a special way all the women who have joined the movement. Yay! Thank you so much, Shakira, and your team, your comrades that you've come with to the People Power movement. We know that politics for women is a bit complicated, more complicated than the usual politics. And especially politics for women in opposition is extremely complicated. So every woman that is courageous enough to join the opposition politics, we welcome you and commend you for taking part and being courageous enough to stand your ground. Thank you so much. So on that note, we want to recognize the people that have just joined us. I know Honorable also Council Wameli Anthony, who was ranked on the team of the Secretariat, has just joined us. Thank you for joining us. Also contesting for President ULF, Uganda Law Society. Thank you for joining. We welcome Honorable Latif Sebangala. He has also just joined People us. power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! We also welcome our chairman. He has just joined us. Roy Semboga. This one is from Kawempe Republic. From Kawempe Republic. Yachikiridde office yeyo. He's on official duty. People power. Our power. Our power. People power. Greetings from our republic. The mayor, who has also just joined us. Mayor, you're welcome. Thank you. People so much. power. Our power. Our power. People power. I think
Yes, those are the ones. Of course, we welcome Bijira, we welcome Shamim, and the rest we welcome Hassan Shirumira from People power. Our Power. Our power. And the rest. Thank you all for coming and Shifa. So last but not least, having gone through all these events that we have done here today, we know that we want to listen to one person. We have been waiting for him. Ebigambo bye bitumira nnyo, abitubuulira nnyo, abisa mu nnyimba, abisa mu bigambo, abisa mu bugero. Is one gentleman whenever I speak with him, I am always with a notebook. Because everything is safe. You never know where the surprise will be. So I always make sure I have a notebook to note down. So for also other people out there that don't have notebooks, I think this is the time for you to get your pen and paper, because we are going to listen to the one and only, our principal, our president, Honorable Robert Chagulanyi Sentamu. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. Thank you very much, comrades. You may kindly take your seats. Wow, today is a very inspiring day. It's a very motivating day, ladies and gentlemen. I want to request kindly, Comrade Flavia, that you allow me to speak when I'm standing beside the newly, not that you go away, but just to be accompanied by the newly unveiled Secretariat Management Team. Comrade Waiswa, Comrade Doctor, and all the comrades that have been unveiled today. Wameli, Aisha. I think Timmy has to stand right in front. Yeah. Let me kindly ask Timina to stand here. Ladies and gentlemen, this strong, beautiful woman is called Timina. And she represents a big, big constituency for our brothers and sisters who are deaf. Ladies and gentlemen, before I say anything, allow me in a very special way to congratulate our comrade and brother, now real Mr. Joel Senyonyi. I say now he's a real Mr. because he has a missus by his side. That was a very, very noble move. And Joel, we know you're watching us. We are very proud of you. We welcome your beautiful bride. And we know that you've already gotten her a new beret. Yeah, I also want to send our condolences to our comrade Benjamin Katana, the head of our legal team. He's unveiled today, but again he's not around with us because he lost a brother. We stand with you, comrade, and we know God will see you through. Maybe, although he was not unveiled, but this young man is a very interesting person. If you will allow me to introduce him and maybe to have him stand by our side. This brother is called Tamale Mirundi Jr. Come on, bro. Jangu tuchukube nga tuli wamu nga generation impya. Ladies and gentlemen, this is our brother and son as well, our comrade in the struggle. He's a son to noble media personality, Joseph Tamale Mirundi. But he believes in change, not just in word, but in action. Welcome, my brother.
under. Nzikiriza kutikiriza. Today, ladies and gentlemen, my communication is not going to be long. I just want to, in a big way, welcome the new unveiled comrades and to charge them. Friends, I welcome you to this very, very monumentous, that's the word, momentous, whatever the word is. I welcome you to this responsibility. We've been overwhelmed by the work we've been doing. Many people are calling either me or the executive secretary or the few comrades that we work with, asking many questions. And ladies and gentlemen, today we are introducing to you yet another batch of fellow leaders, as we will be unveiling in the coming days. Request you to reach out to them, connect with them, so that I am not overwhelmed by this work. Banji mbade mutukako from different areas, the women, the upcountry people with legal challenges, medical challenges, and I'm honored to say that now we have taken another step towards the solution. Friends, we are doing all this in preparation for an election. We've been telling you about Mission 2021. We are still on that mission. We told you that we want out of unseen Museveni to remove President Museveni and his government of national share. And this that we are doing is yet another step towards that. We are preparing for the election, like we promised. And again, I want to reiterate the words that I and many other leaders have said, that we are going for a real election, not a scientific election. I repeat, we are going for a real election, not what they call a scientific election, because there is no scientific election. While we stand here, in Malawi, they've already liberated themselves peacefully. And I want to congratulate the people of Malawi. They just had an election, even with these COVID challenges. And not just Malawi, but many other countries are having their elections, not next year, this year. That means that no challenge can stop people from getting the freedom and liberty that they want. We've had Mr. Byabakama and his crew working on the orders of Museveni, and we continue to tell them that we are not going to go by your thoughts. We are not going to go by your illegal plans. We are following the law. Thirdly, ladies and gentlemen, we want to call upon Ugandans to charge themselves for what we are going through. We've taken 3 years sensitizing you guys, but now it's time for everybody to get up. For those that are going to stand for elective positions, please contact us, especially those that intend to run under people power. And for the citizens, please also get charged, because Uganda doesn't need only politicians, but the population as well. It has been said by Comrade Mase Walukamba, the head of the Election Management Committee, and I want to reiterate our words, that we are calling upon all leaders that intend to run on the People Power ticket. Kindly reach us, let's connect. We've had this challenge, we've had voices from the electorate that there are so many people that intend to run on the People Power card. And yes, you also know that in very many constituencies, you'll find more than 5 or even more candidates who intend to run on the People Power card. Friends, just like we're doing it with the presidential race, we can only beat the dictatorship when we stand together. And we cannot come together unless if we are organized. So, just like we're doing it at the presidential level, to see that we have one candidate battling the Museveni establishment candidate, we want to do the same all the way down
districts, MPs, councillors, all the way down to LC1. So please make this possible for Uganda. Let us connect, let us agree, because finally it has to be one candidate running on the People Power ticket, not 2, not 3 for the same position. So let us make this possible, comrades. Be in touch with the Election Management Committee and make it easy for us, ladies and gentlemen. I also want to reiterate our words that not everybody that has applied to run on the People Power ticket is directly endorsed. It is going to be a process, a very transparent process. I also want to, maybe before I leave that point, I want to register my complaint with you, Madam Masi Warukamba, because you gave me a 75%. Yes. Maybe it's a reminder that we have to work harder to secure the 85 or 90% that we always want. Finally, friends, I want to inform the public that we shall soon be unveiling more leaders on different levels. And yes, in the coming days, we are going to unveil our policy and manifesto document. So, Muluganda, nsanyuse nnyo okubalaba baganda bange bonna. Njagala okutuusa okujozaayoza kwange kubange ne kulwa People Power Movement yonna eri muganda waffe era omwogezi waffe Joel Ssenyonyi, bwe bale tuweesa kitiibwa, bwe bale tulondera omugole omulungi ennyo ate nga mugezi nnyo. Tubayozaayoza mwatuweeseza nnyo ekitiibwa era tukwebaza olw'okuba ekyokulabirako okuka bannaffe abalala abali. Mpozi mukoere erimu njagala okusindika okubagiza kwaffe eri muganda waffe Council Benjamin Katana, era ng'oyo yakulembera ttiimu yaffe ey'abalooya ey'abannamateeka. Tubadde tulina okubeera wano naye leero naye yafiiriddwa mukulu we. Nsaba Mukama akugumye ne famire yonna n'omugenzi Mukama omwoyo gwe agulamuze ekisa. Mpozi njagala basebo ne bannyabo mu ngeri ey'enjawulo okwaniriza muto waffe era omwana waffe gwe bayita Tamale Mirundi Junior. Ono ye mutabani wa gwe bayita omukukunavu Joseph Tamale Mirundi. Kati Jeyoli ya Joseph, Jeyono ya Junior. Twebaza Katonda nti ku mulembe gwaffe guno n'abaana abakyali abatototo mu myaka nabo bakiraba ng'abakulu. Bo balaba amazima ate tebagoogerako bwogezi wabula bagenda mu maaso n'okugasa mu bikolwa byabwe. Sebo tukwaniriza, twebaza Katonda olw'okufuula amaaso mu myaka emitono egito era ne tumusaba akukuumire ku mulamwa, oleme kutya mbooko, oleme nakuyiika malusu olwa ssente. Basebo ne bannyabo njagala okwaniriza ttiimu yaffe gye tuva okubanjulira. Eyo ttiimu nno nkulu nnyo basebo ne bannyabo kuba egenda tuwebulira nnyo ku mirimu. Bangi nnyo babadde batubuuza ku nsonga z'abannamateeka mu ngeri gye bayinza okuyambibwa nga balina okusoomozebwa mu mbeera y'amateeka abakwatibwa n'abayisibwa obubi. Ebiseera ebimu nga batuukirira ffe be bamanyiiko, naye kakati mumanyi abatukulembera mu bitongole ebyo be mujja okutuukiriranga. Okugeza ndi musanyufu okuba nti omu ku baganda baffe gwe bayita Alex Waiswa Fumbiro naye sebo tukwaniriza era njagala okwebaza olw'okutwala obuvunanyizibwa obwo bukulu. People Power bangi beebuuza ffe baani ebigendererwa baffe byebiriwa. Manyi nti buli omu ku ffe bw'omutuukirira asobola okunnyonnyola, naye bw'oba onnyonnyodde ne bisigalayo by'okunnyonnyola nga bingi mu bitwale ew'omusajja oyo omusoga gwe bayita Alex Waiswa Fumbiro akunnyonnyole ebisinga awo. Abantu genda obibannyonnyole babinnyonnyoke. Njagala n'okwaniriza abaganda baffe bonna be tuli nabo, mwanyi naffe
Aisha Kabanda. Zena abantu abamu betulina wano nabeegombanga nnyo nga mbalabira ku distance. Olaba omukazi omugezi ennyo bw'ati ogamba Katonda wange. Omukazi lwaki tukola naye? Katonda naye w'amaanyi katuli wano ffenna. Ndabye muganda waffe Innocent Tegusuula namulabanga nnyo ku TV nga ngamba bino ebigambo eby'amagezi lwaki tubikozesa okutuula abantu amaaso. Naye era nga bwe ngambye Mukama w'amaanyi era katuli wano. Byonna ebigambo ebirungi Katonda byakuteka Mukama bikozese okukula Bannayuganda amaaso. Bw'oba oli awo ekyo ky'amaanyi tusobola okukolera Katonda n'okukolera eggwanga lyaffe ebiseera byaffe eby'obulamu kati. Mbeebaza nnyo baganda bange era basindika eri abantu. Nammwe mubawagale because iron sharpens iron. Mubawagale Bannayuganda, nammwe Bannayuganda abali eyo mubaanirize bakulembeze bannaffe bano. Temulinda nze, mubaanirize ate nabo bwe banatuuka eyo nabo bajja babuusa nammwe mubuusa abalala bwetyo bwe tujja okugenda maaso kununula eggwanga lyaffe basebo ne banyama. Kaakati bino byonna tubikolera ki? Tetutegekera mbaga, tetutegekera pate basebo ne banyabo, tetutegekera show. Tutegekera kalulu ka 221 kuba ke tugendamu. Ate tugenda mu kalulu akaalaali si akoolwali. Nkidamu nti akalulu ke tugendamu mu 221 si kano akabya bakama ne banne ke boogerako akoolwali. Tugenda mu kalulu akaalaali akawandiikibwa mu mateeka. Era Bannayuganda bali eyo tubategeeza nti okulonda okw'amazima n'obwenkanya Museveni si yagenda okubawa, byabakama si yagenda okubawa, kooti si yagenda okubawa oba paliamenti, yemmwe mugenda okwewa okulonda kuno. Museveni yatya dda abantu, ensonga lwaki yatugaana okujja yabayimbiramu, ensonga lwaki yatulemesa okujja obeebuuzaako byetwagala okubakolera. Naye kyatasobola kulemesa bwe buyinza bwammwe. Ensonga lwaki okulonda kugenda kubeerayo. Museveni njagala bibategeeza bino era mubikwate bukusu nti atya okusawo state of emergency kuba amateeka gaffe gategeeza nti ava ku bwa president. Ensonga lwaki bataddewo okulonda mu mbeera yonna eno enzibu. Kaakati wabagambye okulonda kubeerewo basi tusimbule naffe tusimbule. People power! People power! Eri kuzikiza. Bakamawe nti okulonda kwe tugendamu kwalaali. Eri kuzikiza. Bannayuganda temukkiriza badongowaza mbu abakuumira waka mutayagala abantu abeesimbyewo babatuukeko kubanga alumirirwa mmwe. Singa yali abalumirirwa, singa emmere gye basololeza biliyoni ne biliyoni mwagi yabatuukako. Singa yali abalumirirwa, singa ssente zonna ezeweereddwa enkumu n'enkumu zadda mu malwaliro kubanga tulwanyisa bulwadde naye abulwanyisa mmundu. Kale no twagala okubategeeza nti mwebeereremu mugule amaaso gammwe mulabe nti wakati mu kugaana ziraale essaawa zino mu kikubo waliyo raale, essaawa zino mu tawuni waliyo raale, essaawa zino buli katawuni ka Uganda waliyo raale essaawa zino kubanga raale kitegeeza abantu kuŋŋaana. So temukkiriza basiruwaza. Bano abantu bakoze buli kye bagezaako okulaba nga babalemesa naye yemmwe last. N'olw'ensonga eyo mukyeteeke buli omu akyeteeke mu mutima tugenda mu kulonda okw'amazima n'obwenkanya ate nga ffe tugenda okusaawo embeera eyo basebo ne bannyabo. Madamu Mase Walukamba akulira ebyokulonda mu kisinde kyaffe kya People Power yabategeezezza nti ye mu kulaba kwe okulonda tugenda kuwangulira ku bitundu 75. Kitegeeza nze no kinkubye wala kimazeemu n'amaanyi kuba mbadde nsuubira tugenda kuwangulira ku bitundu 85 ba 9. Ekyo kitegeeza tetukyalina omulimu munene nnyo ogw'okukola basebo ne bannyabo. Nga Bokisa manyi nti liifu bw'aba kyekubira nga bwe mulaba akakiiko k'ebyokulonda kati kali gw'ovuganya naye olinamu kuba knockout. Kati Museveni tulinamu kuba knock out. Ekitegeeza tulina omulimu gw'amaanyi gw'okukola buli omu gw'otuukako mukube enjiri. Buli omu gy'oli basebo ne bannyabo oli coordinator. Buli omu gy'oli oli campaign manager. Campaign mugitandikirewo mubunyise enjiri banagenda okusumula bino ebya nomination nga tuli wala nga bwe tubadde wala.
njagala just kutaanya basebo ne banyabo okuyita obumulanga gw'akakiiko akakulira ensonga z'okulonda mu kisinde kyaffe nti mwenna abateekateeka okwesimbawo ku kisinde kya People Power mututuukirire basebo ne banyabo tufunye okusoomozebwa kungi n'ebibuuzo bingi ebiva mu batuuze mu bannayuganda nga beebuuza abaayi nga bakandidati ba People Power tulina bangi nnyo mu kifo kimu ekyo abalonzi si bagenda okittaanya mulimu gwaffe ng'abakulembeze okuddamu ekibuuzo ekyo era ye kaweefube gwe tuliko basebo ne banyabo tetugenda kubeera n'abakandidati ba People Power basatu oba bana oba babiri mu kifo kimu twetaaga kubeera ne kandidati omu ate ekyo twakiteesa kuva dda kubira ddala ku pulezidenti paka wansi awasembayo kiddamu kuva ku pulezidenti paka ku LC1 nebaza tiimu yaffe eyampanzeeko eddusu okugenda okuvuganya Museveni era njagala obasaba abaganda bange mwenna abali eyo abagenda okwesimbawo mututuukirire ng'abakulembeze tugonjole ensonga eno tugende okudda mu bantu nga tussa kimu kubanga ebibuuka tebiraganya bikubagana empawa tulina obuwagizi bungi nnyo naye ate tusobola okwonoona bwe tubanga tubuzanyiddemu bwe tubanga tetukwataganye ate ekyo kijja nakuwa abantu ekifaananyi ekikyamu kubanga abantu bazze bayimusa amaloboozi nti wayinza n'okubaayo abo abakozesebwa nakyemalira okugotaanya embeera eno kale eno basebo ne banyabo nga tukyalinayo akadde ensonga eyo tugigonjoole kibasabye ekisembayo njagala obategeeza nti mu nnaku ezijja tujja kwongera okubanjulira abakulembeze bannaffe ku mitendera egy'enjawulo era mu nnaku ezijja ezitali zawala tujja kubanjulira bye tuteekateeka okubakolera nga mutulonze okutwala obukulembeze bw'eggwanga lino kye bayita manifesto mwebale nnyo mwebalire ddala olwa Katonda I'll request you to take your seats. Thank you so much. Ebyo tuliko tugenda mu kalulu akaki? Alisosa akaki? Sirwali. Abagambye mugye empapula zammwe muwandiike n'obutawo ne mugamba bya kusaka. So, I am happy that that has been clarified. And so we are going to allow only 3 questions from the press, and then we shall call it a day. 3 questions from the press. Those who have any other questions. I'll take one from Wamala, then I'll take the second one, and the third one. So I will do a so that you can hear. Yes, thank you very much. My name is John Cliff Wamala. I work with NTV. So unfortunate that they're taking me, and I as a person I have 3 questions. Yes. You can do part A and B. And okay, yes. So one, I would like to get it from the principal. So if he says they're not going to participate in the scientific election, what is in for the movement? I guess the EC and they persist that this is the kind of election and direction they're taking. Then 2, I also want to get it from the council, the principal. From what we had a few weeks ago, which was the United Forces of Change, are we looking and how far with the talks of having a single candidate at all positions? Then lastly, with a new roadmap, after what we saw, what happened from the end of last year up to the beginning of this year, what are the plans of doing the consultations and as a presidential candidate? Okay, thank you, Amala. The second person. Okay, thank you. I'm Abe Munywev from Google Day TV.
kankibuuze mu Luganda. Emabegako awo kkooti yavuddeyo omulamuzi n'asalawo nti abasibe saako n'abantu bannayuganda abali e Bunaayira bakkirizibwe okulonda mu kalulu kano aka 2021. So far tetunnawulirayo nteekateeka yonna ey'akakiiko k'ebyokulonda ku bantu bano. N'ekisinde kya People Power mbadde njagala kufuna view yammwe ku bantu bano kiki mulowooza okulonda kw'abo abeewandiisiza wano nga bali bweru n'abo abateewandiisa process eyo singa baba tebasobodde kulonda naye nga bali eligible okulonda ki ekiddako mu mbeera bwetyo? I'm Derek Wandera from Lady Monza. The principal, this goes to you. I think a few weeks ago you met with General Tumukunde, and thereafter you proceeded to meet General Kizza Besigye to talk about, because he was talking about coming together as the opposition. General Tumukunde is a new person into the rest, the latest to express his interest in running for president. How far will the talks amongst all those? Because FDC has already asked Kizza Besigye to stand. General Muntu is already unopposed in ANC as flag bearer. You have been already given a nod by People Power to stand, and we've had a couple of times when Chairman Mao saying he's going to stand. How far will you talk about coming together? Thank you, Derek. One. I think your question has been understood, and due to popular demand, I'll take only one more. I'm not taking any other. I must apologize for that. Yes, sir. Yes. Thank you very much. My name is Daniel Nta from NBS. You say you will not take part in an election that is scientific. Therefore, if the election continues and is indeed scientific, does People Power boycott? Second question is to the Electoral Commission. Since there are no primaries, we have seen other political organizations get problems of independence. So if what happens to a person who, having not filled those forms, still uses the red and the beret? Thank you so much, and I am glad that these questions were all targeted. So I will call the ES to first respond to this question. I'm going to call the principal to respond to the questions that have been directed towards him. And I think he'll wrap up all the questions. The Electoral Commission also has a question. I think one person will just talk about that question. The Electoral Management Committee, not the Electoral Commission. Thank you very much for my Flavia. I'm very glad that the question about the diaspora and prisons has been asked, because I had it in my notes and it's one of the things I was supposed to talk about, but unfortunately I forgot. Ladies and gentlemen, we all know that court ruled that Ugandans in the diaspora and in prisons that are eligible to cast their vote should cast their vote. But we also know that President Museveni fears people in the diaspora. He fears Ugandans in the prisons. In fact, he fears all Ugandans. So any opportunity that he gets to block Ugandans from casting their vote, he will. That explains why Mr. Byabakama has not been committed on this court ruling. I want to encourage the people in the diaspora to always remember that a court ruling alone is not enough to guarantee them their right. Many court rulings in Uganda have been disrespected, and we have no guarantee that Mr. Byabakama is going to respect these court rulings. The nation is looking at him and waiting to see. Yes, we were asked what we intend to do if the Electoral Commission insists that this is a scientific election. Friends, there's nothing scientific about this election.
Nothing at all. Let us not woodwink Ugandans with that word. That is just a word. Scientific is just a word. Because according to the roadmap that I saw, people are actually going to physically go and cast their boat. That means coming out. That means exposing themselves like it has been. So there's nothing scientific about this election. Our law is very clear. It provides options. And yes, we are going to follow the law. The reason why we have always defied President Museveni's illegal and immoral directives is because they have no basis on the law. And that is why we are still walking free. So to all Ugandans, do not be woodwinked. There is nothing like a scientific election. Take an example of Malawi. They just had their elections. So what we are going for is a real election, I repeat, and not a scientific election. Yeah, we were asked about what happened to the consultations. I wonder if I need to answer that question, because we also, what happened, we wrote to the Electoral Commission that was posing as neutral, but they did not put their feet down as a commission that is mandated with organizing a free and fair election, and that was the first hole that was punched in their, credibility. We continue to put eyes on them and watch them. Thank you, and I want to request our ES, and maybe I want to first request our ES and finally to have our deputy to assist me attempt these questions. Yes. But the question was that how do you plan to handle the new consultations? Not what's happened to the previous one. And then the question of how far with the talks having a single candidate to do all the way from the top as opposition. Yeah, just like we found our way when they blocked us from carrying out the consultations, we have always had our way. We've been always moving in a rubber dog style. And yes, we continue to find our way about the consultations. The single candidate, and then in Uganda, the questions you have answered. I did not answer them in Uganda. Bambuze ebibuuzo bingi, nja kuwanukulako ebimu. Okusooka nja kwebaza eyabuuza ekibuuzo kya bannayuganda abali makomera n'abali ebweru w'eggwanga okulonda. Kituufu basebo ne bannyabo mwena mwalaba ng'ekkooti esazeewo n'eragira bannayuganda abali ebweru w'eggwanga n'abali makomera naye nga balina ebisaanizo by'okulonda okukkirizibwa okulonda. Neera ffenna tukimanyi basebo ne bannyabo nti President Museveni atya nnyo bannayuganda abali ebweru wa Uganda kuba ate bo amaaso gaabwe gaguddewo nnyo era galabye ensi ezikulembera obulungi nga bwe zituuka mu sipiidi ey'ekika ekyawaggulu. So atya nnyo bannayuganda abali ebweru wa Uganda, atya nnyo bannayuganda abali makomera, infact atya nnyo bannayuganda bonna. Tumusuubira kkiriza bannayuganda abo kulonda newankubadde nga amateeka bwe gatwegalagira ne kkooti bwe tugeesazeewo. Kibajjukiza nti kkooti eragidde ebintu bingi nnyo okukolebwa naye kkooti neteekebwamu kitiibwa. Ng'era paliamenti bwe teteekebwamu kitiibwa, ng'era ebitongole bya gavumenti ebirala bwe bitateekebwamu kitiibwa. So njagala okubajjukiza bannayuganda bonna abali mu diaspora n'abali makomera, naddala abo abali mu diaspora, timulina okuteekawo embeera eddembe lyammwe kkooti si egenda oddibawa, paliamenti si egenda oddibawa, ebikolwa byammwe n'embeera gye muteekawo yegenda obbibawa. So wadde ng'ekkooti yasazeewo bwetyo temussa mukono, mwebereremu muteekewo embeera Museveni awuliriza maloboozi galeekaana. Batubuuziza ki kye tugenda okukola singa akakiiko k'ebyokulonda kalemerako okulonda kugenda kubaawo nga tewabadde campaign. Njagala okubategeeza baganda wange tewaliyo kintu kye bayita scientific election, tekibangawo. Ono Museveni atya buti bannayuganda, twamuteekako ekibuli kati atutya, atya nnyo okugenda mu lwokaano naffe ate nga amateeka gagamba tulina okugenda mu lwokaano. N'olw'ensonga eyo nja kwongera okubategeeza nti tugoberere amateeka, kuba amateeka galagira nti wabeerewo kampeyini abantu bamanye ki kye bagenda okulonda, si kulonda kutuusa mukolo. N'olw'ensonga eyo tugenda mu kampeyini za alaali si za lwali nga mwami bw'abakama bw'agamba. Batubuuziza ku consultation zaffe, tugenda kwebuuza tutya ku bantu
okusobola okutuuka byetuluubirira ng'okufuna candidate omu mu buli kifo ebifaanana bwe bityo. Basebo ne banyabu bukyanga batulemesa kugenda kwebuza ku bantu. Tubadde nga tufuna amakubo gaffe netwebuliza ku bantu. Era njagala obategeeza tugenze maaso bwetyo era tujja genda maaso bwetyo nga tuyita mu makubo gaffe ge tutajja banjulira wano kubanga tumanyi buli kye tuyita baba bataddeyo emisanvu ne tujja kutuuka ku bantu era tuba consulting. Nja kusaba ssabawandiisi waffe addemu ebibuuzo ebimu ne mumyuka waffe naye addemu ebibuuzo ebirala oba oli awo tujja kufuna n'abalala abanukula okuva mu kakiiko k'ebyokulonda. Mwebale nnyo, mwebale nnyo. Thank you very much. I think the question I'm going to respond to is one, the question about the United Forces of Change. And yes, we are in talks with our colleagues and comrades in all across the board. The indication we've gotten is that some of those formations need to follow their guidelines, to have their candidates, so they are continuing that. But we have continued to talk amongst ourselves. And there is agreement and convergence amongst all the forces of change. All of us realize that if we come together, then we can take this man away, like the Honorable Kyagulanyi normally sings. So we are still in talks, we are still discussing. Those comrades, once they have their candidates, are bringing them so that we discuss. And we know that the people of Uganda want the Honorable Kyagulanyi Robert Sentamu to be the one to lead this charge, and we've been trying to impress it on all our colleagues and comrades in the other struggle, say let's come together and finish this task, and then we can go back and compete in our different formations and political parties. I thank you. But also Uganda, just a follow-up. You have tried to impress them that the Honorable Kyagulanyi is the one to lead this. But what has been their response? And like I said, their responses, we are still discussing, and their responses, many of them we already work with them. As you know, there are people, they are in the People Power movement, we already work with so many other leaders who have previously stood for president and all that, but we are trying to bring other people into this fold. And we shall soon, I believe, have a bigger and stronger alliance, because we are already agreed on the fact that unity is important. And I think the example of Malawi and other countries gives us something to hold on. Wakati bansabe njogereko ku Uganda era kanjogereko mu Uganda kati bambuliza ku nsonga I'm not speaking Lunyankole because naye kati bambuliza ku nsonga ya United Forces of Change oba okwegatta kw'abalwanyirizi b'eddembe bonna. Nga bwe mwalaba twalonkinga ekintu kye twayita United Forces of Change n'abakulembeze bannaffe abava mu bisinde ebirala oba ebibiina ebirala era tugenda mu maaso n'okwogera nabo. Kati bo mu constitution zaabwe ez'ebibiina ebyo ezimu zibakakatako okuyita mu primary ebirala batugambeko nti baagala kusooka bamalirize ekyo era bagenda mu maaso n'okunoonya abakulembeze abo, naye ate ffenna twakanya nti twetaaga omuntu omu yaba atukwatira flag kubanga ffenna tuli recognizinga nti ekyo kyekigenda otuwa obuwanguzi. Naye ffe tumanyi era nti nebwa abantu bonna ne babatajja bonna era nga Malawi waliwo political parties endala ezisimbyeko abantu wadde abangi babadde mu coalition, ogenda kwesangayo ng'oliye asazeewo n'ajja ku lulwe. Era ffe kyetugezaako okukola kyetuyita coalition of the willing, okulaba nti tulina abannayuganda abasinga, bannayuganda beegasse wetwogerera, era oli bw'asigala ebweru wa United Forces of Change tetumwinaako buzibu, naye ate tugezaako nnyo okulaba nti tujja ffenna. So tugezaako nnyo okulaba nti tubuildinga alliance eri powerful, naye ate bannayuganda njagala bakitegeere nti eyo alliance ne bweba teri achievable. Fenga People Power already tuli alliance ey'amaanyi nga tuleese bannayuganda bangi nnyo. People Power, our power. My President, People Power, our power. Our power, People Power. Thank you so much. I'm not going to speak the organic languages in the interest of time. I would like, first of all, to welcome especially the women who have stepped up out of the closets today to do the right thing for Uganda. I want to welcome you, and I'm available for further consultations, women to women. The question, when I first, it reminded
reminded me about my first pregnancy. I have 5 children I've delivered. Normal delivery. His insistence is like, we have this bride pregnant, and you are still asking, are you a virgin? The question about who is running, the question about the forces of change. We know we are pregnant and we are looking forward to deliver a healthy twin. Yo! Yo, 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 yo! Why are you wishing us to deliver stillbirth? No! We are going to deliver healthy children. 2 of them, Balongo. Uganda and unity. That is why this is the only platform. This is the only movement where Northern, where Western, where Eastern, where women, where all people are present by right and respected. We are on the move. We have already our president, young, dynamic, intelligent. Whoa, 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 whoa! People power! We are not boy what? Boy what? Boy that. Neda Agassi. We are not boycotting elections. And we are not running for, is it a scientific or whatever? We are running a normal election. Right now, let me tell you, I just got an information from West Nile. TNRM is distributing hose in football field. Normally, by the way, normally, they also know that scientific election is impossible. That is Wolokoso. We are not, yes, we are not boycotting elections. We are running and we are going to win. We are going to win and deliver Uganda. That is all I have to. No to scientific elections, normal elections, and we are winning. Our president is right here. Thank you, and I'm proud as a Ugandan to be associated with it. Please be brief. First of all, we are not quoting the election. That should be known by everyone. For the women, they will not girl code, and for the men, they are not well. The question about what will we do after going through all the processes and somebody decides to run using our branding material, using our, whatever would be the symbols, and speaking in the name of the entire revolution. First of all, everyone has the freedom to run and to stand. But one thing you may not have is the ownership of the patent of what you are not. We have experience in these things, as you know. We've had elections all through, including the by-elections that we've just had. In Chadondo we had, and that was a symbol. Then we had in Busoga up to Arua. Yes. There were people who wanted to run on these very symbols. But guys, I want to tell you, this is a people's movement. When they decide, because they have an objective to achieve, you are not going to stand in their way. And we shall have all the mechanisms to ensure that, one, we inform the world that you are not the one chosen for that particular purpose, though you may be part of us. We shall have all the mechanisms, using our leadership structures, using our formal organs, our spokesperson, to ensure that we inform the people who is the right and chosen candidate for that particular purpose, although we shall still know that you are part of us as part of the revolution. So there is no jokes around. There will be no dithering when we decide. We shall be deliberate. We shall ensure that we achieve what the revolution believes is its objective in that particular area. And therefore, we shall deliver the candidates that the revolution will have chosen.
Asebo ne banyabo. Guno mulimu si mupya gye tuli. Ate buli muntu yeeyagaliza. Naye kibookesa omusana wano nsonga ya nkyukakyuka ez'omuggundu eziteekwa okujja mu ggwanga lino. Buli omu agenda kuzannya ekitundu kye. Era twagala okubategeeza buli muntu wa ddembe ffe ku mulimu gwe tuliko ogw'okusunsula abantu buli muntu wa ddembe okwesimbawo okubeera eddembe olijja mu constitution. N'ekyoyinza obutaba nakyo na ddembe kwe kwewa obwannannyini kwekyo eky'abantu abalala oba eky'abantu bonna. Bwe kiba kya bonna obwannannyini buba bwaki bwa bonna. Ate bonna babeera n'engeri gye basalawo. Bwe tunaasalawo nti oyo ye candidate nga bwe twasalawo president, bwe tunasalawo nti oyo ye member of parliament, bwe tunasalawo nti oyo ye councillor, oyo ye LC1, tujja kweyambisa buli kimu kyonna kye tumanyi mu experience yaffe okulaba tutegeeza ensi etegeere nti awo revolution weegambye weesonze. Naye bwe tunamala okusongawo era tujja kweyambisa kyonna ekisobola okutegeeza newandibadde oli kimu ku ffe naye ku lw'omulimu ogwo waliwo agenda kutukulembera mu ekyo. Tegerekese bulungi. Terako kala akakiiko katwalira omukisa guno foomu yeeno abantu gye mugenda okujjuza ne details ze twagala. Era ekimu tukugambye byoyongerako. All candidates are required to attach a copy of national ID, leadership record, certified copies of academic qualifications where applicable, and any information as may be deemed fit by the people power leadership. Kindly attach results from past elections you have participated in. Wobanga wakola. Ebisigadde kubyagala obijuziza muliwa muno. Criteria eri clear era tugenda kugibawa. Eno process gye tutandise kwe kutandika mwenna okulaga commitment to our struggle. That's why we say express interest. Tewali akukaayanyiza kiva mu ggwe n'omanya nti ngenda kukola n'abantu baki balala. Bw'omala oku-expressing ekyo tujja kukuwa application ogambe nti ddala okusinziira ku byendabye ate nkyayagala okugenda mu maaso okuba ntize candidate wammwe. Bwe munajja nga muli 10, 20, oba muvawa oba luddawa tugenda kujjako omuntu ki omu nga bwe tuliye kuba president. Ekigadde Katonda omulungi abatukuumire. We are ready. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In the new Uganda. Our power. People power. Thank you for your patience. Karema. Paulo, obudde mwana. Muni yiteko zibanga. Karema. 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 Jipe yako rekoda. Audio zino zirina okwo era wendaga okatanyiriza obutakwanguyiza sitori zonna enfoldayo nti zina emize okwawatudde enfolda ya music Joshua Kamaraka
people power. Mumaze tubuulira tunaumina solo candidate for president. Ensonga endala tukirira wansi akuba MPs mutubulire nti mugenda kulwana okulaba nga buli kifo kuliko muna people power omu. Naye okulabawo obuzibu nti wagenda kubeerawo entalo bangi bagenda kugwa mu kibiina. Mugenda kutambulira ku kiragiro ekigenda okuva mu bakulembeze b'ekisimbe kino. Ndowooza ensonga gye twagala okwongera okukakasa bannayuganda okusooka twaniriza nnyo bannaffe abatwegasseeko people power eyaniriza buli muntu yenna. Abalala tebajja kusobola kutuuka ku kitebe, abalala tujja baaniriza mu bitundu eyo, abalala buli omu nawe oli ng'owagira people power eyaniriza omuntu yenna agamba nti awagira people power era wagirawo nabo Kyagulanyi Ssentamu. N'olwekyo ekyo nga kiwedde enteekateeka ey'okugamba nti abagenda okwesimbawo tulabye nti bangi nnyo bannayuganda abeegwanyizza okwesimbawo nga ba people power era bangi bayambadde enkofiira, bangi bakubisiza ebipande, bangi bakoze byonna. Tetuyinza kugaana munnayuganda yenna kubaako kyakola mu nteekateeka efaana bwetyo, naye tujja kubeera nga tuyigira ku nsobi ezibadde mu bibiina ebirala. Tulabe nti enkola egenda okusunsulamu ogamba nti ono ye candidate wa people power erina kubeera transparent okwawukanako n'enkola ebadde mu bibiina ebirala, kubanga abamu kuffe ekyatufuula aba independent mu bibiina byaffe bitwalimu nkola eyo bannakyemalira. N'ekyo tugenda kulaba nga kyonna ekyalemesa ebibiina ebirala abantu bateeka okwesiba ku independent tugenda kukitunulako, tulabe nti omuntu ddala gwe bagamba nti yono ku ground anywedde, so si people power kugamba nti etaddewo omuntu ate ku ground tekola ki taliiko. N'olwekyo tugenda kubeera nga tukola kyonna ekisoboka. Ffe nga ba coordinators tugenda kwegattira wamu n'obukiiko obwo okukwatagana ku by'okusunsulamu abantu baffe ba coordinators mu bitundu byaffe ebyenjawulo, tulabe ani ddala ali ku ground. Tuleme kugamba nti tutaddewo omuntu atali ku ground ate ku ground kuliko maloboozi malala, tujja kubyewala ebyo byonna era nkakasa bulungi nnyo tunatuukira mu mwezi ogw'omunaana ogw'omwenda ng'enteekateeka eyo tukimaliriza. Honorable, singa biva mu kakiiko ak'ebyokulonda ka people power ne bagamba nti ono relative stepping tufunyeyo omuntu omulala agenda okuyimirira ku people power. Nsuubira nti enteekateeka eyo nga bwe njogeddeko nti weebeera enteekateeka nga transparent era nga process yonna ekoleddwa eyise mu mitendera egy'enjawulo, nsuubira bulungi nnyo nti abannayuganda balina okusalawo okusembayo. N'olwekyo nze nsuubira nti bwe tunaaba twebaza ensobi ezaakolebwa ebibiina ebirala ne baga nti tugenze mu kitundu kino ne tulaba nti ono yasinga okubeera ku ground mu nteekateeka efaana bwetyo, ekyo kijja kubeera nga kiyamba nnyo era bwe banaaba nga bakoze ekifaana bwekityo kakasa bulungi nnyo nti bajja kukisanga nga abantu be twetaaga era be bali ku ground. Bwe banaayawukana ku ndowooza y'abantu then kijja kuba kitegeeza nti era abantu bajja kwesimbawo ate bawangule. Ekyasinga okagete kyakyakumenyera nkyogere nga twagala abantu bonna okujja. Sisuubira nti mu people power ate wali wanyiza okujja nti olwokuba tugambe mujje muvuganye nti ajje ku kifo kyobwa presidential candidate. Eyo ensonga yasalibwawo dda Honorable Kyagulanyi Ssentamu era ne bannaffe abalala bonna baddembe okugamba nti batwegattako mu nteekateeka efaana bwiti, naye nga bannayuganda beegatta dda wansi ng'omuntu gwe balabamu bwe baagala agenda okukwatira bendera ku presidential level agenda okuba candidate waffe Honorable Kyagulanyi Ssentamu. N'olwekyo bannayuganda bonna tubasaba buli yenna ayina gy'ali ajje atwegatteko mu nteekateeka efaana bwiti, kubanga kino kikyasalibwawo bannayuganda okuva ebule n'ebweya baagala Honorable Kyagulanyi Ssentamu okubeera president oba presidential candidate, era ndowooza ekyo kyo mu nteeseganya zonna eziriwo ekyo kyo twakiggala ng'aba people power. Ebibadde bigenze mu press conference ebaddewo olwaleero obyogerako ki? Kyenyinza okugamba kiri kimu, twebaza abantu abaswikinze abavudde mu nzikiriza endala ne bajja mu nzikiriza ya people power. Ekyo kituzaamu amaanyi ffe ng'ababaddeyo, naye ngera kyetwagala ekyo kyekiraga nti tuli mu lugendo olutambula okugezaako okubeera nga tugazibwa kyebayita ne people power. Ate n'okubeera nti batukakasizza nti ababadde abangi ku kifo ekimu people power movement egenda kuba ng'esimbawo omuntu omu, kibeere nga kirekerawo okubuzaabuza abalonzi kuba amaanyi gali mu bantu abo era nga bebirowoozo ebimu bye badde baleeta eno ku secretariat. Twebaza bakama baffe olw'okuwuliriza abantu.
kino tekirina bwe kigenda bamalamu maanyi ng'abawagizi ba People Power nga mugamba nti bayinza okukola emirimu enkola eyakyekubiira ne baagala Mukasa ng'ate gundi omulala bamulese oba ne baagala gundi Mukasa ne bamulekawo abaddala. People Power kitegeeza amaanyi g'abantu bulaba nti balina ebigambo bye bakozesezza bagenda kutusengejja okutukungunta naye nga babikolera eriwa ku ground nga beebuuza ku bantu. Nsuubira nti eddoboozi ly'abantu tesobola kwawukana nalya bakama baffe wano eno era nga bwekigenda okubeera. Nze nkiwagira nnyo sikiwakanyizaamu ddala yadde n'akatono. Bajjukira mulimu abasuuma ng'ate muwalimu eno ayaziina ate ngeno atoola kigambo kyaki kya Bayibuli. So tweyagala ddala oli omuntu ng'ali kuki ali ku nsonga era principal akigambye nti muffe mubeeramu n'abantu abakozesebwa NRM naye nga beerimbisa eki enkofiira zineeno kati akakungunta kagenda kubeera nga kajjamu kakiki oyo oba abantu abo yadde nabo bajja ku abantu baffe naye enteekateeka eyo tusaba egende mu maaso. Meseji yange esembayo erina kubeera nti abantu bajjumbire okubeera nti bawaayo ebirowoozo byabwe nabo bennyini abaagala okwesimbawo nga baagala kwesimba ku tiketi ya People Power nabo babaniriza waneeno ku secretariat era nga babalindiridde essaawa yonna.